Osibye tamunafe kwebaza nnyo gy'otusizaako engalo n'okwekumira ku Bukedde TV n'olaba bye tuweereza. Kati nno tuyingidde mu kadde akagataliiko nfuufu ge tukuŋŋaanyiza olwaleero. Nze kuteesa Juju Yemus ne mulungi Membo bagakutuusaako atutandike na bikulu ebigalimu. Omugo gwetonzeewo mu kiro gwewunyisiza abantu ab'obutonde bw'ensi balabudde. Ebibira bitema, entobazi zirimwa. Tata wamu namateeka eyafiiridde mu kabenje asabye abantu abakyalina enda sibazaala abawera ku baana bana be yazaala asigazzaawo omu. Pulezidenti Museveni atongozza enkola eruubirira okutaasa obutonde bw'ensi nga baakusimba emiti akakadde kalamba. Bukedde TV 1 ku ntikko, wuuno omujaasi agitenda ku byeyafunamu nga mukazi wa amutemyeko omukono. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kale munaffe mbujivu agolwa tutandise naga abatuuze mu byalo ebyenjawulo mu ggombolola okuli Kyesiiga ne Kyannamukaaka mu disitulikiti e Masaka abawuniikiridde obudde okukyanga wetonzeewo muggo gw'enjawulo gubadde gutaliiwo. Kino abantu bakitadde ku bantu abasusse okwonoona obutonde. Amawulire g'omuggo okwetonda ogasaasaanye mu byalo mu ggombolola okuli Kyesiiga ne Kyannamukaaka e Masaka ne Kyotera era abantu ne batandika okulumuluka okugenda okwerabira ku kyewuunyo kino. Era nze nvudde na baka n'ebyokwerolako n'ekigenda ebadde sikirabanko. Bangi obwedda basaayirira ebigere okusensera ekibira ky'ekyatokoolo okugguka mu kifo omugga we gwetonze. Ebyalo omugga gye gwetonze nkati gye guyitira kuliko Katikamo, Kiwumbulo, Mulema, Kyatokoolo, Kaswa n'ebirala nga misira kino buli omu yeewuunya ekyabaddewo. Abatuuze bategeeza Bukedde TV nti enkuba ey'amaanyi yasoose okutonnya n'ekyazzeeko ggulu okubwatuka nga bugenze okukyanga ekibadde ekisalo n'ekibira amazzi gakisenzeewo ne weekola. Omugga kati okugulugusa amazzi okugatwala mu nnyanja Nalubaale ku mwalo gw'e Kalokoso n'emyalo emirala egiriraanyeewo. Kino abatuuze bakitadde ku musambo gw'ennyanja Mukasa nga bagamba nti kino ekyekoze bakiyita Mukasa kutema kkubo. Bagamba nti Mukasa agenda kutema kyabantu ekyokuyiga nti munono za Buganda amaanyi gye gali. Enkuba yabadde nnyingi nnyo n'eraga obubonero ng'abakaddiyeemu. Abantu abakulu bategeeza nti kino kyaliwoko emyaka nga 26 egiyise mu 1997 era Mukasa w'ennyanja bwe yatema omugga mu byalo bino kyokka nga kibadde kituta ekiseera. Buli luvannyuma lwa myaka 25 kino tukiraba abadde akizaako emyaka egyo nga naffe twebuuza ne bakitikibwanga. Amyuka atwala eggombolola ya Kabaka ye Kyannamukaaka Kajeerero James Kabiito ayogedde ku ky'omugga okwetondawo. Tukiraba nga kino ebyokuyiga bya njawulo, tulina okukuuma obutonde n'okussa ekitiibwa mu mbeera zonna Katonda ze yatuteerawo. Okukuuma obuwangwa n'ennono, okukuuma ebibira, okukuuma ennyanja zaffe n'enkalu n'entobazi okubeera nga nnamu. Yavunaanyizibwa ku butonde bw'ensi e Masaka Bruno Kiyimba embeera n'agitadde ku butonde bw'ensi obutaaguddwataaguddwa n'entobazi n'ebibira bisaanyiziddwawo ekivuddeko amazzi okujjula mu nnyanja n'ebogawo ne gawaguza agenda buli wamu. Mu biseera by'enkuba emigga gino ekisapulayinga amazzi mu nnyanja olw'okuba nti ensalo zisaanyiddwawo nnyo amazzi gatukira ku sipiidi ne gaba nti tegakyayina miziziko oba bintu byagatangira ng'obutadduka sipiidi genda mu nnyanja. Kati ebiseera by'enkuba bwe biba nga enkuba nnyingi amazzi g'enkuba gagenda mu nnyanja nagano wagava mu migga ne gakulukuta ku sipiidi yaago ne gagenda mu nnyanja. Ne baba nga water level z'ennyanja zeeyongera okukola ki? Zeeyongera obungi. Kaakati ennyanja nayo etuuka ekiseera n'eremererwa eremererwa ng'entandika okweggyako amazzi agamu. Omuntu wa bulijjo akiyita pulitinga mu mbeera eyo olw'endowooza zaabwe ez'edda teba Mukasa yakoze eki yasaze naye nga kiviiridde ku kyukakyuka ya mbeera ya budde
n'okusanya obutonde over time enkuba we nayabe egende kendeera kendeera mpola gajagendeera gakala. John Bosco Muliowa yakusakidde gwe n'okulabukedde TV kale hata omulamuzi w'eddaala erisooka mu disitulikiti y'ekyenjojo kwagala Faith Eileen yeetondedde abakungu bazzi ne famire yabadde muganzi we kati omugenzi Rafael Okiot olwa byonna ebitatambudde bulungi mu kukungubagira omugenzi bina byogeredde mu kusabira omwoyo gw'omugenzi ku Kereziya St Joseph and Bruno Serunkuma Luzira ng'eno kitaawe w'omugenzi gy'asabidde avubuka abalina embavu bazaala abaana abawera nti kuba ye ku baana be yazaala kati asigazzaawo. Chadach omirugwa na mateka okiyotila mfali ya pide mkabenje akagude nkumba kulosa regulete duwa kukerezi ya St Joseph and Bruno erosilo kumusabira misa yoku mkungu bagire kule miduwa mfadha yuzu sento mironga hivu wako wafadha benja ulo ranga mkigiliza fadha John Bosco Sirumaga mbibide nkola yabantu ababibira mnebatu uka lukule miso ugenda mwekerezi yogusabira ayudin sunga lwache kerezi ya sara ukusabira abafuna tekizan siku yusabivoro. That Raphael was good to many of us. We pray that God may have mercy on him and may have mercy on his family. That's why we pray for the dead. So it's not a waste of time. The best way you can love him now is to pray for him. Kidia bakungu bazo nako lugulunga de bafate bana mateka na bulugalo omugenze okuyote kukumalia kukerezia yemo ngabalindo mulamu gomugenze okugusabira nekutaletebwa anga tulenze niye amaluke tufunisemi okulina nti omukyala w'omugenzi agannye omubiri gw'omugenzi ogulete n'omwekerezi ogusabira agubawambyeko netubetondera mwenna abazza bantu bazza n'ebimuli okuba kansa abaloyazi banne babadde obayitirivu nnyo. Ekyo ekiviiriddeko omulamuzi w'eddaala erisooka mu disitulikiti y'ekyenjojo kwagala Faith Eileen ng'abadde muganzi w'omugenzi okiyote neyetondera abakungu baziko nefamiri olw'ensobi zonna zayinza okuba ng'akoze mu kiseera eky'okungubagira okiyote gw'abadde ayagala ennyo n'ategeeza nti okusibya kya bonto. I went wrong, I am sorry. And on behalf of Raphael, since he was also human, if he offended, he ever offended any of you, I pray that everyone releases him. Kwagala yogedde ku mukwano gwe abadde n'essanyu lye baafunye nga bakuze emmotoka empya omugenzi mwe yafiiridde olw'amaziga ne gamuyitamu. Anjeko Nawasani. For some reason, he bought a birthday cake. We drove to Jinja, and the son was so happy to see him. I didn't know. Patience Mugunga, ngone yomugenzi okiyote yamuzaala mu abaana abiri wabulanga byafidde nga badde mitwala mayanja yagenda ku misomo asimi famire amugulira ttikiti okujja okuzika mukwano gwe n'ategeeza nti kisita kino y'abaana baamulekedde beetaaga essaala zokka olugesi wakwe balimu. Not only my children, but us as well, so support all of us in any way that you can. Prayers mainly. There's nothing in this world that can hold us strong more than prayers. Yemze Paul Awolia, ngaitata omugenzi awudde bakamwana, omutabani omuyeka gw'abadde alina, be yazaalamu abaana okuwala okutandika okulwanagana, mu kiseera kino ng'akungubagira omwana we. Of Raphael should not be a testament to you. Division, whatever thing, because you have my kids. Abakumbiza nti ajja kubabeerera mumbeera yonna esibuka basobolokuza abazzukulu. But Raphael is not there. There is only one biological work I cannot do. But the rest I'm going to be for you about Raphael. Yeah, because well, they have my children. Isn't it? Ne yasabye okumusonyiwa abanga alina engeri gy'abakusezaamu. An abnormal behavior in an abnormal situation is normal behavior.
So when I've behaved abnormally, kindly forgive me also because I was dealing with a very abnormal situation. Awa budaba kunguwezi ndala vuko kuzala bana. Awa ila kukweya zala bana bana. Ngati asika zao mom. Very, very badly, badly. Young man, when you are able to produce. On a very serious note as a parent, now I'm 62. When you are able to produce those kids, you don't know what is there tomorrow. Maybe if I had done that, I would not be talking of a much later loan. Yeah, President Wichibine, chikatabana mateka. Chavigana lusat, binadu undu asaside. Mzee awoli, rovuli mba itamo. Sabe, no, lukufila mtawaniwe. Yeka. But the Lord grants you peace that surpasses understanding. That the Lord comforts you. That the Lord stands with you. That you shall walk with him, that he shall be with you, and that he will comfort you. Ewe, wedi dunga kabenja kala kagudo kubitali nkumba. Mufeche chimwa kagudo kabenja kuluksato. Ne mufiro kiyote. Akabenja kabudo kusita na mbiye emo. Binasa tumenda ene badi tuwala baize. Besu merentebo kulambula mireme doksiba. Neto mire mtu kidalanya. Ezi badi zidinze. Ebi talo kuta. Mtu ni mwede blech wapa daji siba atia. Ira watuse kubitala wali ni yekange mtu ka. Barinye mwira ni remedio. Mwira ni remedio. Mwira ni remedio. Mwira ni remedio. James Magala. Nefibi Nabagiri. Kwa kusa kideguli ino. Kwa TV. Tuwasase devana fendo za bichikuwa atakona dalawoli ya wabayu nulacheta gokwe kene nye vitale vichifo chevirimo. Mauli la mara President Museveni atongo zenkula irubili doktaso utonde wensi etumidwa Patriotism Environment Protection Campaign ngaba kusimbe miti jisoba mkakade kalamba kwetu ole guanga. Inteka tekeno ajitongoleza kuchitibi SS. Omukolo gw'okutongoza enkola erubiriro okutaasa obutonde bw'ensi ogateekeddwa ofiisi y'amayuga gwanga mu ofiisi y'omukulembeze gwa gwetayudde akakulembeze ku mitindi egy'enjawulo okubadde baminisita abakungu b'omu kibiina ky'e NRM kusa n'amasomero ag'enjawulo kusamusamu pulezidenti yoweri museveni yatuuse nga yina emirisa emijigiza n'emizannyo jeneti museveni wakati mu ndowulo n'emiziro okuva mubayizi ali bamulindiridde nizidwa kamishina wa Moyoga Gwanga Helen Seko kuli sundi ya HTBSS Haji Muhammad Kamuli ya kusadiba minister abenja ulo President Museveni mama jenti Museveni wasu kugula wo ibizimi bibiri ibabudua mo ulo basimi wa mtinga kabuliro kukuta sobutone wensi omukulu w'essomero Haji Kamuligi yasimye President Museveni ne First Lady Yoweri Tofali batadde kubyenyigiriza by'eggwanga. We shall forever be grateful for your continuous love and support rendered to this school and the nation at large. Your Excellency, we are very grateful. And Your Excellency, I joined this school in October 2019, shortly before COVID-19 pandemic. And by that, Your Excellency, by then, the general student population was 1,800 students. Your Excellency, the current student population in this school is 4,300 students, and the teaching staff stands at 120. Aze President Museveni kubwa kwa sisa kumusonga zinja ndelaba sumisa abasuwa monsamu beba sasula 70 are privately catered for. Your Excellency, this is a very big challenge and I present it to you. Yes, kwa njidi President Museveni kubwa kutuwa kutuwa sobutu ndibwensi nengi liyo kusimia mite jisoba makadaka mkutu uli guanga. Why did we choose to do this campaign? There's been a lot of crisis, floods, climate disasters, and as patriots, we decided to pick up the mantle. Alope de President Museveni, kule zinja uli zaga manzireti duwa. You are ok, nyinyo tabasu, zilabasaba. Wabewe chikulewa. The traders in Kampala request you to beseech this honorable office of URA to rethink their position and to listen to them
and also sensitize them about this issue. Ye minisa bisunguzi wa president Miro Balanda atendereza sekulu enkola zali zokutasa obutonde bwensi. I thank Commissioner Helen Sekou for coordination of this program. Ye first lady asizido ne yebaza hajja mulikia olobukulemezo bulungi kusumulya kitebesese nasaba musimina maloku mukopera ko. I had already heard about this school. I had also pledged to the head teacher that I would come to visit the school to see for myself what miracle God was doing here at Chitebe. Therefore, I thank Chitebe SS for holding high the flag of patriotism. Obudde abayizi ku mizo egy'enjawulo egiyinza okubagula okuva mu kusoma. Please avoid abusing your body and mind through sexual morality, pornography and other forms of addiction such as drugs and alcohol abuse. Yenyamino rumwe rw'abavubuka bawanduka amasomero olw'okusa ebisale by'essomero muzaala. I have been told that the latest vice in sports betting, which literally robs you of your money and valuable time through speculating ne president yebaziza Haji Kamulegi olw'okubeera ekyokulabira ku masomero ga gavumenti agasinya agalimu enkola eyabonna abasome. I would like to insist on really free education in the government schools. I am glad Chitebe has maintained the arrangement of day school. Well, that was our plan. General Kwebaza, Aba Chitebe, Mwanga Mugezako, you have tried. Thank you very much. Abudde abakulira amasomero amalagali mu nkola y'emu okuba ku kibayiga ku ssomero lino gye liddukanyizibwamu ate nga gigamu agali mu nkola y'ebona amasomo agasinga mu Kampala ne mu ggwanga. Therefore, Chitebe, tesomoleza amasomero amalala. If Chitebe can do this, when they are a town school, how about you in the rural areas where you don't have many demands? We are going to use experience of Chitebe to develop further action. Agumiza Kamulegi nga bagenda okumukwasizaako ku basomesa ade basasula essomero lino basibwe ku musala gwa gavumenti. Kati awo ab'ekitebe mukusomeseza maama nze ne maama okusasula abasomesa bamwe bonna nene mitwalo etaano egwewo. Agasekundi bakubazimbira ebizimbe byebaagala n'okubakulira baasi y'essomero. We have talked of more classrooms. We should, Mama and myself will work on more classrooms for you. The Chitebe leaders have fought a good fight. Vatongozi zenkole tumidwa Patriotism Environment Protection Campaign Dambatalewo ya kusakide guli mkula wakede TV. Kale kato umulemu kato notu chada na malato vao Linda ne mino mungatari iko mfufu. Big Clara H Property Services Uganda Limited Bakafu Limited. Abako watu wakubi okutuwa ili amateka mungano nebata abantu bana bagudua kugwa butemu. Kulika yomu kumula moko, nga abantu wanji bacha atendeza Bukede TV One, olwe mpeleza ya fe yomu lembe, omuli abazi bayambi buwa mungeri zitalizimu, olwe tuzei wa Sergeant Stephen Kauchi, salongo ina kuwa demkazwe, biatema kwa mkono ngono, achi atenda manjiga Bukede. Sergeant Stephen Kauchi Salongo omutuzi w'enakuwadde mu disitulikiti wakisi ategeeza nti mukazi we yamutemako omukono oluvannyuma lw'okufunamu obutakkaanya lyaweddemu essuubi ng'alaba ensi eringa ekomye. Nze mpulidde aleekaana nange kwe kukola ki? Kwe kusituka. Naye nga akikoze mu mulabye? Nze mmulabye nga nze naye sisobola kugamba nti y'olwo. Naye nga tuli mu nju teyakubako nduulu
ngeri je kya jjamu ngate kivudde wakawe nnyini ku muntu gwe nesiga gwentu alanga nambe mu wakwasina tata sina ma wabula bayo kira galali ko mfufu yavona masimo okubambaza isa bamuduke no buyambi obenja bulo salonka uja ndeza manyiga bu credit tv ndikubaye mandu so yokudame subina manyi bulumi bwali bo bungi nokwela likirira kiche kiddako nali ndi awo bukedde n'entuukirira n'entuuka waka era gonga amazima obuyambi nabufuna agamedde abantu bangi bamubudaabuda n'atuuka n'okwerabira nti talina mukono nguku yasinziira nasinywa nalongo wabula ng'alina okola ekinulizi kyonna ekinaaba kimuweereddwa omuntu bwakubira ssimu nga tomumanyi takumanyi abamu nga tosuubira nakumulaba n'akugamba tojja nze kundaba era tojja kuntegeera naye nze nawulidde kinkwatako nemba nga nendaba nga nyina okukubira oba nga nyina okuyamba mutuufu nawuliranga essanyu nga mpuliranga omukono gwange ogukomyewo ngaera nneekerako bwe nti naye nga teguliiko kati nze ng'omuntu ku mutima ne mpulira nga nkoze eki musonyiye kawe kyeyebaziza bonna bamuyambira n'asaba nnayuganda okumanya nti eggwanga likyalimu abantu ab'omutima omulungi abo bonna abaatoola kye baatoola obuyambi bwonna obwa ngeri zonna bannange mwenna mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala obuwanguzi kwa DTV wano byatuuseka buki ategeeza nti bugigwanula ebyo byekoledde abantu bukedde yo njyebaliza ddala nnyo kubanga bingi byempiseemu nga singa teyali bukedde embeera simanyi bwe yandibadde agamba nti mu kiseera kino ebiwundu by'okungulu byawona naye ng'akyalumizibwa munda kawuki ayogedde ku musango gwa Nalongo agamba nti yagukkiriza nga tyalindirira nsala ya mulamuzi egenda okumubwa nga 8 omwezi ogujja era yali alina okugukkiriza olw'ensonga obujulizi bwonna bwaliwo mbalabaliza bukedde TV esalongo jesu kibeerwo mbuga omutandisi w'amasomero ga secondary and vocational bulinga ategeeza nti amaze emyaka egisoba 10 ng'alangira ku bukedde TV ekimuyambye okwogera ku mundu gw'abayize mu ssomero lye njozaayoza bukedde TV kubanga ya n'omulundi guno yalidde empanga olugendo lwaffe ne bukedde lwatandika mwaka gwe yatandikamu bbanga erisoba mu myaka 10 tutambulidde wamu ne bukedde TV Salongo Mbuga ategeeza nti bukedde mwadde omwaganya okumanyisa banna Uganda ku birungi ebiri mu kusomesa eby'emikono n'asaba abazadde okuwagira abaana okugyettanira obugagga n'emirimu buva mu nsomesa omwana tayinza kumala kusoma ate ne yeeyunga ku muwendo gw'abayenjeri abanoonya emirimu alinako kyamanyi tumutendeka n'atandika n'akula ate n'akozesa n'abalala ayogedde ku biraba byafunye okuva byatandika okulangana fomule amasomero ga bugaziwa nga batandika n'amatabi amalala Light Secondary and Vocational School Bulenga, Light Polytechnic and Business Institute Bulenga, Light Nursery Ndeke Bulenga, Light Primary School Bulenga, Light Secondary and Vocational School Bandwe Abudu Mwonge yakusakidde gulino kulwa bukedde TV kale nawe yatanda tweyunira jangu tukole business ate tusobole okumanyisa abantu byokola malanga akaidi mukaba subuzika kyagena maaso bannamakolero nga bayita mu kibiina ekibagatta ekya Uganda Manufacturers Association bavuddeyo ne benyumiriza mu nkola ya IFRIS kyokka baliko ebasibe gavumenti okusooka naddala okusomesa abasuubuzi bategere bulungi enkola eno ya IFRIS bannamakolero nga bayita mu kibiina ekibagadde kya Uganda Manufacturers Association mukwanna muli batuzza ku kitebe kyabirigugu ssente bwabwe Ndewo Kayemba agambye nti bo batandika dda okwesa enkola ya IFRIS nga talina buzibu bwonna olw'ensonga nti bakimanyi bulungi tebalina okusasula omusolo gwa gavumenti kubanga waddewo abantu abatasasula ddala omusolo waddewo abantu abasasula omusolo omutonotono ate waddewo abantu abanyigirizibwa ennyo mu kusasula emisolo emingi so tulowooza nti enkola eno ejja kuba ya mugaso Kayemba agamba nti bannamakulire baateekayo enkolagana ennungi n'ekitongole ekya URA nga buli kusomoozebwa kubafuna boogerezagana bulungi nabo kyokka bagamba nti gavumenti erina okugula ebyuma ebikozesebwa mu nkola ya IFRIS baleme kubirekera abasuubuzi naye nga si yateekebwako omusuubuzi anaasangibwa ng'atunze ebintu kyokka n'ataba muguzi lisiiti nti nene nga yeetaaga etunulwemu penalite y'emiliyoni 6 buli invoice nga tetunuulidde ku value eri ku invoice
nene nyo. Tuba saba batunulire batunika percentage fetu propose the 1% kebateka ku invoice value kubanga anze tunda mabati invoice yange nzo kube nene nga million omukaga zijamu ne wali watunda ubuntu tutono mitwalo 10 abiri ana atano kaga bomujja ka million mukaga ubwo muziza yo mucyaro bari babuda basubize kumanya kora efrizi bekora kubate bayinza kwepena kuwa misoro tulowe de kora efrizi nundi nyo kubanga yeyambe gwanga okukunganya misoro nga buli omu ali aina okusasula misoro asasula Ewe bijide nga bosizwa ingido na kuruku na nga wagadwa mduka gamu nga wala kupatali mativo kumisuri jivasulizwa kune kule freeze yawalubizo kwa lika mkufirizi wa Akuma kakajia ketaga data wa cent Akuma kakajia ketaga kwa masanyalazi Amasanyalazi nze nanyini duka ze nunga sasula Of which kajira kono msolo gulio guwe kwese wansi guwa ita 18% Oba VAT Abosuzi walina subi monsinkano Nde president yolo msebini bade wa Mstata usim basubuza abamanya batusinga ku buba gende batuteseze nenga tuli mu mbeera je tusubira tesobola okuvaamu ebirungi olo lomunduka bomonje abasinga tebagenze ni basaba ogulo mu kibuga okulinda ebinavayo tumaze mu amanyi atokuli amaudi entataba ino genda yo tino kubanga tulina tini namba sina tini namba kuba batuse abambo beda babasonsola mtebaina ki tini namba okwokona kuno kubadde mabigo mu duka abantu goyongide kwaliza batembe yokuteka ebintu yewe kongudo kweno gira kusente abaduka kasinga kabadde magali wabula ngawula hamwa bugudde okusobola okufuna kusente abasibuza okulishali fulubega bogende kubira jibaitamo mushisira kino era okubira president omulanga atukwatu ekisa abamutukiride bamuwe ensonga Asobolo zigonjola tulukunde mutukole tudduke tulagewa tugene mbyeyo fede tuchaina migongo jikuba byeyo Kale atabantu 19 bamukwabo bakwatibwa kubigambwa anti batwaira mateka mu ngalo wiki ewedde mu Gombola y'e Nama Mukono ne batta abantu bana baguddwako emisango egy'obutemu omulamuzi bano tabaganyiza kuba ku kibogera nti kuba omusango gwa Nagomola Ebyo okwenda binyweziddwa ku polisi e Mukono bibadde twala basibe 19 mu kkooti ento nga yamukubagabibwa nti benyigira mbikola y'okutwalira amateeka mu ngalo omwafiire abantu bana ku byalo okuli Wakiso, Kalagala, Samuka ne Kakola ebisangibwa mu Gombola y'e Nama e Mukono Bali baliddwa kabangaliza polisi bbiri ne bangiza batedde mu kaduukulu ka kkooti gye bajjiddwa ne bagasibaga n'omulamuzi wa kkooti ento Lamono Peace Mukwano kuliko Juma Siruoza Hadison Wampamba Alex Okongo Rigani Kaweke Sam Bosa Francis Simana John Sirumaga Ponsian Mulondo Nabala Baba Sumede Misanga Ibi nga jona jabutemo Ngachiga wante bajiza wakitu wakupina mbune kupina bidio mwezi guno Kubiaribe njawe chavira kama tubano kule Sanya Dennis Wafula Moses Junior Masiga Namudala Semujo Okuti watine boke wa Tipakirizi duwa kupakuche banyengeni basi niko kwa limadi Dozido kutu usanga bili Omwezi kukutano kubankote Tejina wuinza huliza misangu jana Nagomola Waweru wakuti abudugala basi babala zo kutali mativu Ula polisi Mukono kuata bo Mibaisa watalina msango Chema nite lori mob justice chinzo kuwe kizigwenyo kwa identifying Ani ya kolachi Mwankuwa denga bala besanze Kabalu gende dem katu saba Polisi yungiro kukula mwini mwawe Nelito mwereve nere nungereza Kukula angabana Kuna bulimu afuna justice Na yeba frenyo kukula mwamitela ke misango Jata kukula kukula n'okupi n'awalisi kubanga ekintu omuntu okukusanga ku boda yo ng'ovuga yagamba nti yimirira nobagamba atafande nkoze kiti oba oyagala boda gisange mu kiyembe nenzije nki ate nemukwata nemuteeka munda tulukwa mwagala emitwalo asatu sizirina era n'abakulembeze bonna bali mu kutya abandi badde bajja ne basalawo okubeyimirira abaana bonna bali abalala balira ku nsiko bonna badduse era bwola bano omukulembeze kubanga polisi yalaze nti nno egamba nti erina kufaana abakulembeze bakulembeze okuva mu Gombola y'e Nama batadde polisi kuninga kwali kufa eyo yaitwa Omujase Kenneth Mugumisha kubagamba nti yali mukubaane eryaviirako abodaboda babiri okuli Richard Moore ne Sadis Manda okutibwa ne pikipiki zaabwe ne zitwalibwa sikwenu mu community petubeerayo tuwulira olutalo luyinza okutakomaawo olw'ensonga
kubanga nti boba gamba kanaluzala kube yavaako obuzibu bwonna ate yitanaletebwa mu kkooti ate n'okumanya gyali tebakola ki tebamanyi abantu bakira ennyumba za mugobesha ne bazikoonakoona n'okwokya ebyo mu nnyumba David Musikalyankolo yakusakidde guli kulwabukede TV. Ulika yo mukumula moko malala esomero lya Sirwanga Rwanga Memorial SS lyongedde amaanyi mu nteekateeka za Green Schools Uganda okukuuma obutonde bw'ensi. Kaweefube ono basinze kumussa mu kusimba miti ginnansangwa n'egy'ebibala. Kaweefube w'okusimba emiti mu disitulikiti y'e Kalangala aba Sirwanga Rwanga Memorial Secondary School bamukwasizza maanyi ng'abakulembeddwamu abayizi abeegattira mu kibiina ekirwanirira obutonde bw'ensi ku ssomero lino. Bano oluvannyuma lw'okufuna obukugu obw'enjawulo okuzzaawo ebibira abatwala amawulire gano mu bitundu gye bava era ne bassa mu nkola ebyo bye babeera bayize n'okubisomesa abalala kwe batadde ne bakadde baabwe. Emiti egiwerako gisimbiddwa mu ssomero lya Sirwanga Rwanga n'okuzzaawo egyasooka okusimbibwa ne gifa. Okusinziira ku John Paul Engo omuyima mu kibiina ekirwanira obutonde bw'ensi ku ssomero lino, emirimu mingi egyenyigiddwamu abantu ssekinnoomu egireetedde ebibira okusanyizibwawo. Obutonde bw'ensi mu maaso awo we bujja bwe tuba nga tetukikutteemu bulungi bijja kuba bibi nnyo, bijja kuba bibi nnyo kuba kati ensi engeri gy'etambulamu eby'obutonde bagenda babikola ki? Babyonoona. Emiti bagitema, industries nnyingi. So bwe tuba nga tetutaddemu maanyi kusomesa bayizi ku nkuuma y'obutonde bw'ensi, obutonde bw'ensi bujja kuba nga bukoze ki? Nga bwa bulabe. Engo yeebazizza ekitongole kya Food and Agriculture Organization, Embassy ya Sweden mu Uganda, ekitongole kya Vision Group olw'enteekateeka ya Green Schools Uganda n'alaga ebiyinza okwongera okukolebwa. Bwe tuba tukyagenda nabo mu maaso bandibadde nga batuteekamu zi projects nga kwegamba kati nga kuserwangano baba batutaddemu projekiti eyoku esobola kati nga esobola okekkereza zino zi power saving stoves. Okusinziira ku bibala okuva mu ofiisi etwala ebibira Kalangala balina ebibira 37 ebya gavumenti naye nga byasanyizibwawo. Alipoota ziraga nti Kalangala erina obwagagavu bw'ebibira bwa hectares 956 nga bye bitundu 22 ku buli 10. Zaali eke ziwara 12 mu mwaka gwa 12 era naye 2-3 egenza okutuuka nga kusigaddeko eka 9-7. Mu mwaka gwa 1999 ebibira byali bikola 5-10 kyokka we lutuukidde olwaleero nga biri 2-4. Nze nakola okunoonyereza mu Mugoye sub-county era ninkizuula ti kituufu ebibira bikendedde makati 50% they have reduced by 50%. Okukendeera kw'ebibira kwesigamiziddwa ku basatuusi abatema emiti mu mbeera ey'obubba. Joseph Byaluhanga atwala ebyebibira ku kitebe kya district e Kalangala alaze ekiyinza okukolebwa. Ng'omuti gumu wagusimba wali guyamba ekinene ate jjukira gwaba amasomero amasomero gagenda asimbayo 10 asimbayo 10 kati bw'ogenda okugatta ayo ojja kwesanga emiti egyo gikoze ki. Mu kwogerako n'abayizi bategeezezza bwe bati ku nteekateeka ya Green Schools Uganda. Kubanga etuyambyeko okumanya emigaso ki egiri mu kusimba emiti ssaako n'okutuyamba okwongera okwenyigira mu kwagala obutonde bw'ensi. Tubeere omumuli okuzzaawo obutonde bw'ensi tutuukirize ensi yaffe kye yali. Uganda, it was a part of Africa and it is still a part of Africa. Abalwanyi b'obutonde bw'ensi balina essuubi nti mu biseera ebijja obutonde bw'ensi bwakuddamu okweyagaza naddala nga tukuuma kiragala olw'embeera y'obutonde eddemu okutereera. Samuel Nkuba yakusakidde eggulire lino. Webale nnyo Nkuba, ffenna wamutukwatira omu okusimba emiti okuzzaawo n'okukuuma obutonde. Ate abatuuze ku kyalo Ssenyanga basobeddwa olw'okukizuula nti omugagga bonna yabasibira mu kyapa kye. Basaba ebikikwatako okuvaayo babayamba olw'obubbi bw'ettaka nti obukudde ejjembe mu kitundu. Bano basangibwa mu muluka gw'e Kabale mu ggombolola e Nakasenyi mu Ssembabule.
Abatuze kucharo senyange mumuruka gwe kabale mu gombolola yenna kasenyi musembabule bekala kasiza mu rujjaru omugaga isa rukando nanga bamulumiriza okubasibira mu kyapa kye bano okwekala kasa kidiride sentebe w'ekyalo kino Yazid Sabimana ne sentebe w'omuruka kabale Arias Mawanda okutuza olukiiko olw'amangu okulaba bwe bayinza okuva mu kyapa ky'omugaga oluvannyuma lwa munnaabwe Galio Yunus okuleeta abapunta ne besanga ng'omugaga yasiba ekyalo kyonna omulala yankubira essimu ekiggulo ne twogerera ku nsonga zezimu zeezo naŋŋamba ettaka lyaffe kituufu tulina ekyapa naye ekyapa twakiteeka mu kampani abatuuze olukiiko tebalulinze kuggwa ne beesala akajegere olw'omugaga ono ne famire ye obutalabikako mu lukiiko ate nga babadde bayitiddwa kabwejungira waali kye mubamusooka mutunule ate muleeta mutya omusika basikira mulamu oba basikira mufu ekimala kimala gwe gwabanga yatulagale tugaana okuzuukuka yesaba tuzuukuke basentebe babawooyawooyeza olukiiko neruddamu era abakubidde bekikwatako omulango okubayamba batuuze bannange mbyebaza obukakkamu era mbadde nsaba tusigale nga tuli akakkamu ensonga zino tuzambuza bakulembeze batuyambeko so nsaba abakulembeze abatusingako bajje naddala okutandikira ku disitulikiti DPC RDC niba sentebe C5 ne sentebe C3 bajje batuyambe baba oluganda lw'omugaga balumiriza mukyala Zahara Kizza Rukandonda okweza ebintu bya muganda waabwe nga n'ekyapa kati yakiza mu mannya ge naye nze mbadde nsaba nga tutuze mu byaki mwali mu musajja mukulu Zahara mukazi mukulu bajje batujje mu kyapa kyabwe era nga kyagenze okuzuulibwa nga ettaka eyo biri mu kyapa ekyamwali mu Isa naye nga kikulembeddwa Kizza Zahara Rukandonda Adisa Rukandonda nga ekitegeeza nti omukyala okusinga te ye mutwe baba famire y'omugagga baganye okubaako kye boogera oluvannyuma lw'okukitegeerako nti omugagga yasanyalala nga tamanyi nabigenda mu maaso sentebe Mawanda agambye nti basazeewo okwerondamu abantu mukaaga abatwala ekiwandiiko ewa RDC era n'abasaba okubeera abakakkamu kiriziganyiza tuwandiike ekiwandiiko tuyitire mu ofiisi ya RDC RDC tulaba bakutuuseeyo ate naye tumuyite ajje wano ku kyalo akakasimu kituufu kye tumugamba nga kye kituufu namwandu bw'atuukiriddwa ku lukomo lw'essimu ayombye buyombi entalo z'ettaka ze tuwulira ebyabaddeyo n'eggulo biri bitya kinze nakutuma ow'amawulire tekiddangamu Jennifer Nakawetsi yakusakira eggulo lino ku Lwabukedde TV Bale kwera na FM gataliko mfufa mala obunkenke bweyonge demba tuze abawangalire bweyogerere mukira olaba bi abakuba obutayimba ne peva okweyongera myezi mukaga bakubiye abantu batano muri no musomesa ngono musya kino alikundire abasomesa n'abatuuze mu divisioni y'ebweyogerere mu munisipaali y'ekira bali mu kutyawo olw'abakibibwa obutayimbwa ne peva abeeyongedde mu kitundu nga kati batandise kuyingira nankoko olw'okutya okutuusibwako obulabe tulina obuzibu ng'ekitundu bakuba abantu baffe pevas okwekutula bakuba nnyo abaana baffe era ezitukasasuka saawa bbiri nga tunayingira kira ku bunkenke singena ne mbaga mburusi muba musuleyo musuleyo zoni ya kire ku main yesinga okubeera mu bunkenke nga abantu batano okuli n'omusomesa bakubiddwa peva mu myezi mukaga gyoka omusomesa Sibitha Joakim ow'emyaka 3 omu kubalozeza ku bukambwe bw'abakifeesi agamba nti abagwa mu wiiki ewedde nga ava okusomesa akawungeezi ne bamukuba ne bamwasa omutwe olwo ne bamubbako buli kyeyalina musomesa munne yali ayitawo ye yamulaba n'amutwala mu ddwaliro e Mulago gye bamulongoosereza kuba omusaayi gwamuyiika ku bwongo Headache.
mchala we mwana moho Monica ngaya mujanja bala janida wazira chisoku badu kilira. We need fellow teachers to support us in any other property to support my husband. Begombe James Francis Sebagala akulire somero sibitha jakulira gamanti bawanga alira mukutya nalajanira ebitongole bikuma dembe okusitukira mu okubayamba abasomesa bali mukutya eranga bagamba twalisaze kubudde prep twalizi jeo nenga yo si solution echana ndibadde kirungi eliye kitundu chaffe ye government otu yamba netuterawo obukumi. Sentebe wachire ku main Rotarian Dickson Hakiza atulambuza ebifo ebisinga okubeera ebyobulabe n'ategeeza nti abakuba abatuuze batandika saawa bbiri ez'ekiro. Sentebe anenyeza balandirodi abataagala kuteeka mataala ku bikomera byabwe. Amayumba gamwe bamuti basulamu naye nga bakoma baze kusoloza ssente batekeko amataala ku bikomera. N'abatuuze abalala banyonyodde obulumi mwe bawangaalira. Tuwanjagidde poliisi ebbanga ddene era poliisi neraga nti ejja okututaasaba kuba pavers. Naye ate ebiseera ebisinga poliisi bw'ejja olwaleero okunoonya abakuba pavers eba yakavaawo saawa bbiri ez'olweggulo ne baddamu ne bakuba abantu abalala pavers. Tusaba poliisi etuyambe etuwe abakuumi. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyanga agumiza abatuuze nti poliisi egenda kutandika ebikwekweto nga n'okunoonyereza ku misango gy'abatuuze abakubiddwa kutandise. Tutandise okunoonyereza. Tugenda kwongera abasirikale batandike okulawuna ebitundu ebyo byonna erimu obuzibu. Kye tubasaba bo ng'abatuuze naye batuwe amawulire gye balina. James Magala yakusakidde gule lino ku Lwabukedde TV. Mugemi za nyomo mpaka za University Football League Kampala University emeze mobs golo biri kwa emu nekwata H4 H3. Nafufi ba managers tulina okulaba nti ekitegeeza bwobanga tulina bantu bali betusuubira nti bakulu osookusamba omupiira wakati eno levu eno tuli mufumbiro ffe tufumba ntuyiwayo eri nebajja ne bafishinga ne bayiwayo eri. Ate yo final lawyer lunaku lwa nkya nga UCU etunka ne Nkumba University mu kisaawe Lugogo. Empaka z'amatendekero agawaggulu eza University Football League zikomekereze bwancya mu kisaawe Lugogo nga Nkumba University enoonya kikopo kisooka ate UCU banoonya kikopo kyakubiri. Mu kutendekebwa kwa UCU okusembyeyo omutendesi Jimmy Kintu nga yasomera ku UCU ng'omuyizi mu 2008 era nga ye yasooka okufuna scholarship ng'omuzanyi w'omupiira. Ainesubi nti basobola okuwangula ekikopo ekyokubiri benkanenkane ne Kampala University MOBS wamu ne Uganda Matters. Ekikopo kye twawangula mu 2019 twashi dedicatingira godfather w'omupiira gwa Uganda Christian University era nze omudaali ogwange nagumutonera olw'ensonga nti yali agudeservinga kubanga yazimba project naye tugenda tuko okuwangula ng'avuddewo. So ekikopo ekyo twakimu dedicatingira ate ne mudedicatinga n'omudaali ogwange era abasambi ne mbagamba ogwange gwo sigulina era sinnawangula. So tulina okufa okulaba nga nange mumpa ku mukisa oguwangula ku kikopo kino nange nsobole okufuna omudaali. Kapiteni wa UCU Geoffrey Gaganga asuubiza buwanguzi olw'omutindo omulungi bayoleseza sizoni eno. Ndowooza twebaza just coach ne bakama baffe waggulu eyo yona gye bali olw'obudde ne batuwa okusobola okubanga tubadde tutambula kuva gye tuvudde mpaka kati. Nze ndowooza gemu ejja kuba nungi Saturday abantu buli omu ajja kujja nga obwongo buli kamu ne buli ready okufeesinga buli kimu ekinaabawo mu lunaku.
Boa bankumba nga bakulembeddwamu omutendesi waabwe Dr. Bosa Sulaiman bategeeza nti ttiimu zonna ze bakubyewo okutuuka ku fayinolo y'omwaka guno zibawadde ekigezo era balina essuubi ey'okuwangula ekikopo kyabwe ekisooka. Tusambye tuze badde mu challenge naye tulunza n'ogamba n'omukisa tubadde nagwo kubanga Katonda naye oluusi wewesitula naye asobola okusitula. Waliwo gw'ojjayo ng'olaba gw'ogubadde gwamu. Ng'osambye mulungi naye nga tokulyetinze emikisa mingi naye n'oyitawo. So ndowoozaamu ko nti our road oba route to the final this particular season ebadde enzibu muko okusinga ziri season newankubadde ate eno gye tugenze ku final. Okuba nti Nkumba tewangulanga ku kikopo mu mpaka zino, Bosa ategeezezza nti kino kigenda kubasitula okuwangula final y'enkya. Tosobola tu writing off definitely kubanga tubadde tujja era tugezaako okudimisifayinga isitoro oyo tino ono wa mirundi ebiri, ono wa East Africa, ono wa kino nefe ne twogera nnyo okusinga tukkiriza muno bali batusinga nefe tujja nteekawo performance oboolyawo. Basanyi bannange bendese Nkumba eyo twetegese bulungi ngaffe ab'Enkumba okulaba nga tujja tuteekebwe omuzannyo omulungi tulabe nga tujjawo ekikwa ekiri ku Nkumba eky'obutawangulanko kikopo kino. Fayinolo esuubirwa okutandika ku 9:00 mu kisaawe e Lugogo nga yakulagibwa butereevu ku mikutu gya Vision Group okuli Bukedde TV 2, Aban TV, One Luo TV ne TV East. Mu ligi ya Star Times Uganda Premier League, Vipers SC erinnye ku ntikko ya ligi oluvannyuma lw'okumegaba nnyinimu aba Kitala FC ku goolo 2-0 e Masindi. This season that makes him a breakout star. The ball is played out to the wing. You know, Sentamu now getting to his captain and gets the return ball. Sentamu rushes in! And they draw first blood! The hitman, Yunus Junior Sentamu! Lines the scopes, sets the table, gets his victim, draws first blood here. And I'm giving a Vipers a lip. Bekalawal, once again, and not quite up to par performance from Waiswa. Well played. Donato Kelo with the cut, but the header! And that's it, equalize! Foot clear. Well, this is where the referees will now earn their money. Then they will have halved the deficit between them and KCCA. Intriguing shot here! And Abu Baker Lawal doubles the tally! It is done. It is dusted. The Venoms have struck again. Substitute Abu Baker Lawal nails them to the cross. And it's game over here. Yeah, absolutely. You think that there was a really, really... Ate ligi ya Bungereza ya English Premier League damu weekend eno nga balwanira ekikopo aba Arsenal ne Liverpool bonna bali ku bugenyi. Ligi ya Bungereza ya English Premier League edamu ku weekend eno n'empira egy'enjawulo egisinze okwesungibwa gye gyavuganya ku kikopo okuli ogwa Liverpool nga bakyayidde Fulham mu kusande ne Arsenal ng'ekyayidde Wolves. Arsenal ne Liverpool zingira ensiika eno nga zonna zanduse mu mpaka za Bulaaya nga Liverpool yakuliddwa Atlanta ku goolo 3-1 mu Europa League ate Arsenal yakuliddwa Bayern Munich ku goolo 1 ku bwerere mu Champions League. Omupiira gwa Arsenal ogusembyeyo mu Premier League yakubiddwa Aston Villa ku goolo 2 ku bwerere maka gaabwe ga ekyayongedde okusanyaza emikisa gyabwe egy'okuvuganya ku kikopo sizoni eno ngali mabega Manchester City akulembedde liigi n'obubonero bubiri. Obuwanguzi bw'enkya Arsenal yakubwesigamya ku foomu yaabwe gye baliko nga bakyaddenga bano baagudde empiira etaano egisembyeyo. Yo club ya Wolves ewaka ewangudde empiira ebiri kw'egyo etaano egisembyeyo ng'esatu gyonna ekubiddwa ekiwa Arsenal enkizo. Ensikana etaano esembyeyo eza ttiimu zino zombi Arsenal ewanguddeko 3 ate Wolves ewanguddeko 2. Arsenal bw'ewangula omupiira guno erinnya ku ntikko y'ekimenzi. Mpira gwa Arsenal ne Wolves tugenda kujja nga tuli wamu nga twekumye kumye na kujiteesa ku mabbali sula tugenda guwangula 2-1. Abasajja abo ku Wolves mbadde njagala Wolves eddeme bankwatireyo nga 2-0 kuba ndaba eyugayuga zikyenkota kyasobola Tomiyasu wamulabye. Baba Liverpool bakyayidde Fulham nga nabo beetaaga buwanguzi okulaba nga batangaza emikisa gyabwe egy'okuwangula ekikopo oluvannyuma lw'okwanduka mu mpaka za Europa. Bwe gatyo bwe gatambudde nkwebaza onna osinzira okutulaba.
kwagalize kire kirunyize kutesa jojiria musto badene mebomuloji tujaga kudemsa 12 kumachali ndia program endala bye.